tukusaba omukisa gukyaliwo mugule jangu wewandiise. Era njagala okwebaza nnyo bannamawulire abazze mu bungi bwe muti guno gw'omwoyo ogwa Kyaggwe bannange mu nsonga eno. Onaali obwa mmodo gwe. Bwana Kalumba. Nange munjagala. Okay, tuli set. Bamodo tuyimirira nga batulina okubeerera nga bamodo. Tukwateko mbiwato awo. Aha, smilingako. Yes, modo emabega ate nga bamubise nnyo nanti. Okay. Nadio wa mado gwe. Bwana Kalumba. Ne mubeera nga mwewandiisa ku nsonga y'omwoleso. Guno omwoleso gwa Buganda yonna yonna era nga gutunuulidde ebyobulimi obusuubuzi wamu n'obwegassi mu Buganda. Tugenda kubeera nga tuline Katikkiro nga 11 ng'atongoza omwoleso guno aguggulawo. Era nga ku lunaku olwo lwajja n'okutongoza Mwanyi Terimba mu Kyaggwe. Tubasaba mwenna mwenna bannakyaggwe n'abali mu Buganda bonna okujja okubeerawo mu bungi nga 11 kubanga omwoleso gutandika nga 10-16. Mujje mwolese bye mulina. Era mujje musobole okubeera nga muyiga. Emisomo mingi egigenda okubeera mu wiiki eyo. Ebyokuyiga bingi wamu era n'okubeera nga oteeka omutindo ku biki by'okola. Tulina essanyu lingi nti ne UCDA yatwegasseeko dda. Era nga abali mu mwanyi. Mugenda kulabira ddala emwanyi gyetandikira paka gyekoma ku kakaawa. Naye nga mwenna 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 abasuubuzi mujje mubeere nga mulaga bye mukola. Ate era nga n'abalimi tetusosodde kwani yaani mujje mwewandiise omwoleso gugenda kubeera munyuvu era nga munene ddala.